ID form empapula za presidential candidate wamwe tutuno tuze olunaku olwaleero. Twagala okwebaza bannaffe aba electoral commission batwaniriza bulungi empapula ne bazituwa, era tubasaba nti mu kalulu ke tugendamu nga diifuli bwabeera babeere badiifuli abatalina ludda lwe bagwako. Diifuli bw'olabanga omuzannyo omu bamutemye eggulyo oba bamutakulinza obubi ng'ofuuwa firimbi ng'ogamba nedda gwe kyokoze kikyamu. So yes, tumanyi nti aba electoral commission abakakiiko si be baduumira amagye naki, naye bw'olaba ab'amagye n'abalala security nga bakola effujjo ku bantu b'ovunaanyizibwako, fuuwa efirimbi ogambe nti nedda kino kikyamu, kino nedda kikkirizibwa. Kitusuubira mu bannaffe aba electoral commission, katusuubire ekyo kijja okubeerawo. Akalulu tekabeera ka lunaku olwo lwennyini lwe tukasuula, ebeera process, era neeno eri part of process eyo. Katusuubire nti bannaffe bamukwata mundu ab'amagye jaati n'abalala okusookera ddala tebasumbwa abantu baffe abagenda okujja eyo okunoonya emikono bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Ate ne campaigns bwe zinaaba zitandise, katusuubire tebagezeeko kutulemesa nga bwe twabiraba mu kalulu akawedde. Abantu battibwa, bangi ne basibibwa, bangi ne bafuna ebisago. Katusuubire nti mujja kuleka bannayuganda basalewo, kubanga bannaffe bali mwe mugezaako okulwanako bagamba nti b'amaanyi mu bantu. Kale abantu basalewo ani ow'amaanyi. Katusuubire tewajja kubeerawo fujjo likolebwa, akalulu kabeere ka mirembe, bannayuganda basalewo ani gwe baagala abakiikirira abakulembere. N'ekirala tusaba bannayuganda twetabe mu nteekateeka zino. Tubasaba mutuwe emikono, niye n'akaseera k'okulonda kalulu katuuka, banne muveeyo mulonde. Tuveeyo tulonde. Bw'osigala ewaka n'ogamba nti yanze tebinkwata kuba akalulu kange tekalina mugaso, munnange bwe batolonze oba olonze mu ngeri emu oba endala abalala bakulondera. Tusaba bannayuganda yonna gye tuli tuveeyo tulonde, twetabe mu process eno. Ffe nga bwe tugamba nti kanoonye, kalonde, kakuume, kabanje. Tojja kabanja nga tewakalonda. So tusaba ffenna tuveeyo twetabe mu nteekateeka.